Ssaabalabirizi Janani Luwumu yali n'amwatulira eyakulukutanga gavumenti ya IDI Amin olw'okutta n'okubuzaawo abantu era nga leero lwegiweze emyaka 45 bukyanga attibwa. Yakwatibwa mu mwaka gwa 1977 nga gavumenti egamba nti bayaseewuwe ne basanga ebyokulwanyisa by'abayekera mamiltono boto okuva e Tanzania. Ekkanisa ya Bungereza yamulangira mu lubu lw'abatukuvu ate Uganda okuva mu 2015 yatandika okukuza ng'olunaku lweyatirwako ng'olw'omuzira w'eggwanga luno lwafulibwa olw'okuwummula wonna mu ggwanga. Urebirungi bwe yakolera eggwanga bwatera ya Brown Street nambirira mu kibuga Kampala emanyiddwa nga Luwum Street abakolerako ne bamutendereza olw'obuzira. Ekirungi nnyo okujjukira elunaku ya Luwum kubanga esooka yemba ni musajja wa ddiini ate badabulira abantu eyamazima kiki badegetagiza. Yali musajja akubuulira ekintu ekyamazima ate akubuulira ekyafaayo naawe ky'olinyumiza abaana bo. Newankubadde nga baamubbulamu street eno naye essaawa eno kizibu nnyo omuntu atamanyi Kampala kumanya wa street eno weri kuba n'akapande akaali kagiraga kaamenyeka dda. Akapande ko kaaliwo naye kati tekakyaliwo bagenze nga babijjawo ebisinga n'ebimu n'eri waggulu yaliwo akalaga nti Luwum street naye kati bagenze bakola ki babijjawo. Banadine okulipo bunjo mukalase nabo batendereza emirimu gya Ssaabasumba Janani Luwum. Luwum yawummula nengera ebikulu byonna bye tumujjukirako ffe ng'abaweereza ba Katonda abaddu ba Katonda tumujjukirako kimu kyokka eky'okubuulira enjiri ey'amazima eterimu bukuusa eterimu kutiiririra wabula ey'amazima ddala era olunaku luno nga bwe tulujjukira twagala okwebaza Katonda kubanga ffe abamu twebaza Katonda tulabira ku ebyo byakola era bye yayogera n'enneeyisa ye n'entambula yonna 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 ffe ng'abakkiriza mu mwoyo ffe tukyakkiriza era tumanyira era okujaguza kwaffe n'okujjukira kwaffe kwa nsonga. Ebyafaayo biraga nga street eno mu kusooka bwe yali yabbulwamu Omuyindi Audina Visram eyasookera ddala okukola edduuka mu Kampala mu 1974 Amin yagifuula Bokasa Street okujjukira munywanyi we President Jean Bokasa eyali President wa Central African Republic naye yagibwako mu 1979 nga yeerangiridde nti Emperor. Mu 1979 Amin ng'agiddwako bwetyo Government ya Uganda National Liberation Front yagifuula la Luwum Street era nga kuno kwe kumukungudde singako business mu Kampala. Ndishubena Kaziba ninazifa nampeera wano mu Kampala.